abatuuze n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo bali mu kiyongobero oluvannyuma lw'okuwulira amawulire g'okufa kw'abadde Amyuuka RCC w'e Makindye Ibrahim Kagolora. Bano olufunye amawulire ne bagenda ku yafeesi y'okulaba ekigenda maaso. Mu Bukedde ku mugenzi kwe kuli Amyuuka RCC mu Kampala Central Agataliikonfuufu ategeeza ng'omugenzi bw'afudde obulwadde bwa COVID-19 era nga yakuma okwogerako naye n'amutegeeza nti abasawo baamuzuulamu obulwadde obwa COVID-19. Namugamba weyawule. N'agamba nti sigenda kweyawula kubeera waka kubanga nina mukoka gundi akanuma mukoka pressure akatonotono kaŋŋendere ddala bamale okumpa treatment. Ategeezezza nti wadde Afudde abadde yafuna obuzibu oluvannyuma lwa minisita wa Kampala Betty Amongi lwe yamujja ku lukalu lw'abakulembeze abaali bagenda okulaba Pulezidenti Museveni. Ate ekinnumye senga tebamujja luli ku lisi naagera n'alaba Pulezidenti agamba njagala kwogera ne Pulezidenti nayo omukazi oyo namukwanya n'amujja ku lisiti n'amujjako naye ne tubeeraawo ne tutuula naye ne tugamba kinagamba kale nja kulaba. N'ebbanga lye tubadde naye wano ade musajja ngaweereza nga public servant naye nga alininga ne NRM naye nga bwatusavinga fenna yambye aine tafali dene lyagasse ku bavubuka mu bakyala n'abakadde. Tusaba Katonda byonna byamusobako ng'akola mu mirimu egy'okunsi amusaasi. Mu kiseera kino abantu 13 be bakafa obulwadde bwa COVID-19 mu ggwanga okuli n'abantu 14 abafudde eggulo. Guno gwe muwendo ogukyasinze obungi mu lunaku lumu. Abaakakwatibwa akawuka bali 13,852. Ebyonga biri bityo abatuuze basobeddwa abantu abatannategereka bwe bagenze ku kyalo emisana ttuko ne basulawo omulambo ne bagenda. Bino bibadde ku kyalo Katakala ekiri mu divisioni y'e Busimbi mu munisipaali y'emitiyana. Abatuuze abadde ku mirimu gyabwe be balabye emmotoka eya buyonjo ng'esimba emabbali w'ekkubo okumpi n'ekkanisa y'e Katakala. Tuze bulungi ng'abatuuze kubanga batuleetedde omuntu okufiira mu kitu nga tumanyi olumba olumusse. Omugenzi abadde alabika ng'omuntu ow'obuvunaanyizibwa okusinziira ku nfaanana n'ennyambala ye. Poliisi etuuse mu kifo kino n'eggyawo omulambo ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro emitiyana. Ekitwaddiddwa delisi y'amaanyi nnyo kitundu kya katulibeera nyikirivu bali tumanyi oba abakola ebyo babyabufuzi babyaki babyaki ebyokumanyi. Yudaya Namyalo ne Lukaka Jiri bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.